mulembe gye kugenda nga gukyuka ebyensuubuligana kati bitambulira nnyo ku mutimbagano mu kifo ky'okusisinkana. Etendeko lya Victoria University lisazeewo okutandika okukyusa endowooza z'abasuubuzi mu Kampala nga libasomesa enkola empya okusobola okwanguyizibwa mu kusuubuligana nga kw'otadde n'okutunda ebyamaguzi byabwe. Inginiya Ranga Fred okuva mu Victoria University nga yakulembeddemu okutendeka abantu bano agamba bakugenda mu maaso n'okukola kino. Eriba tafali ddene ku biseera byaffe ebyomu maaso. Ntegenda okubeerera ku bitanga nga KAAFO. Omuntu yateeka okuba nga alina experience ebala mu grants and proposal writing. Omuntu oyo ateeka okuba nga he has been interfaced with us almost occasionally okumanya challenges zetufuna kubanga proposals zetuwaayo tuba twagala kubadressinga bizibu. Abuli anaatendekebwa wakuweebwa ekiwandiiko ekiraga obukugu bwafunye. Digital literacy and management nga tulowooza nti training ena egenda kubayamba nga bannaffe abasuubuzi era ekitongole ekiri organized kitulabye nga kyewaayo okukwasaganya abasuubuzi mu kibuga Kampala n'emirirwano obulaabu kye basobola okutumbula embeera z'abantu n'okuteeka ettofaali ku byenfuna by'eggwanga. Mbowa Ibrahim omwogezi wa KAAFO agamba omusomo guno gujjidde mu kiseera ekituufu era kyakubayamba nnyo n'okwongera mu nnyingiza yaabwe. Omusomo guno gwe gusookedde ddala era nga gwakumala ennaku bbiri oluvannyuma bano bafuuke ekyokulabirako eri abasuubuzi abalala. Balina okutamanya mu ngeri y'okukozesa tekinologi ow'omulembe. Ffe ne tuvaayo ng'abakulembeze tulabe nga ffe tusooka okuyiga okulaba ngeri ki gye tukozesa emitimbagano gino okulaba nga twekulankulanya. Kozi twebaza Victoria University okulaba nti mu bantu abangi n'ebibiina eby'enjawulo yalabyewo ffe nga KAAFO okulaba nti enkolagana naffe era tuyize bingi nnyo. Mabega gye tubaddeko analog naye ekiseera kyatuuka ne tudda ku digito era kyetaagisa ne mu bizinensi okulaba nti tuva ku mutendera ogumu nga tugenda ku mulala. Wikirifu Mudaaki yakusakidde bino.